ndabye abajega jega banji nabagezako kwanda maininga edimutwe omanyo buzibu mulaba nyo filimu lokuba muveyo nga mazo okulaba filimu ngolaba wa security ataddeyo muganga masasa agabadaga mukamawe nga bagamu kuba mugongo okezako ku protectinga mukamawe kati noje lyo bujega jegabo oyagalobu applyinga muri yo life. What do you know about security? Mu security safety first. Bwobo yagalo ku protectinga mukamawo, you have to make sure that you are alive. Kuba wofunira obuzibu bwonna ogenda kwanguyiza omulimu abazokola obulumbaganyo ku mukamawo okubeera nga abamumaliriza. So safety first. Yes, ngenda basa itingireyo scenarios bibi. Ka video nandi kataddeyo nayo lwa community guidelines bayinza okujja video yango. Jagenda ku YouTube okanonyo okalabe. Lwe balumba Donald Trump. Shot ya soka. Aba security service basoka kutekinga cover. Kuba iyo shot ya soka nekanga buli omu. Kubanga ebeera ne expected. Tewaba wajisubira. Basoka kutekinga cover. Ne mukama wabwe nali okatekinga cover. Che kirungi kyo protecting omuntu. Nga tena yayina mu training. Kati bagenda okujja ekyekango kiri ekyessasi erisooka nga kimaze bagwamba manyi bategedde nti kati buno obulumbaganyi ne bajja ne balyoka babugiriza mukama waabwe ne bamuggyawo okumutwala mu safe area oba mu safe zone. Sinariyo eyokubiri ye waffe Uganda lwe balumbagana Katumba Wamala. Abamulumba bwe bamulumba ne batandika okuba amasasi omukuumi yasimattuka nga tafunye yadde essasi n'erimu mu masasi gonna agaavuga. Mukama weye nasimatuka nasimatuka n'ebisago naye era yamala naawona olwaki nti wabakola obulumbaganyi omukuumi kye yakola safety first na rolling out of the car n'avaayo ne mukama we nakka wansi kye kiri kye nakugambye nti kye kirungi kyo protecting omuntu nga ayinamu kuki kuka training. Byonna byonna ebizibu ebyo na byonna siniyo negenda okumaliza okugwa ojja kuddayo ku YouTube otunule obirabe Katumba Wamala yagambye ekyamuwonyeza yandifudde mukumi we olw'okuba nti yakola ki ya firinga back tebane nyako ku mukumi nti wadeuda watu omwana baamusse ate mukama wo baamukubye gwewasimatuse n'ebyasa aa he had to make sure that ali safe eri ali alive nga tewali kizibu kimuntu sekasobola protectinga mukama we era ya protectinga mukama we abaali bakoze obulumbaganyi bwe baawulira nti be balumbye kati ate nabo bazza ne balyoka badduka kati abakubanga olwedde baamumenyedda nga yakoze ebyo mulaba mu firimu n'ajja n'agwa Katumba Wamala ati bonna olwaliro bandi badde mutaka naye nga abo balaba bali mu crossfire naye Edimuto ba confronting abasajja nga abasajja ba confronting ze nabo bo bayina ebisi ba Edimuto nga tebayina bisi nga tebo order je baliko you don't have to hit back ne baba provoking abatia. So you have to put some respect kuba Edimuto we baba dewo balabye kuba nabo basudde mirambo gya banabwe ba kuba banabwe ni wakubaya sini kawuma amasasi. Mwala wa mweno mwano ye mfaji ya famu. Bosangu muntu nga mutitizi. Tainza koma oku gadi. Aba ya miansi zada. Nete wali wosini yebade wongi yebade mkufa. Nga Edimutwe tabadeo. You have to put some respect on Edimutwe. Gwomujego lwale lali kasimuko. Agezako kwa damaini nga Edimutwe. Edimutwe kubia isemu. Wabakubanga gobi isemu. No kuwate chigere no chirinyamu Amerika. Wandira alide. Na hii ya koma uo. Naye nga jakoma wachi manyi ne munnego babadde babera naye ku gadi ali mukomera atenga Edimuto yali abadde ko mukomera amanyi kitegeezo okuba munde eyo abasajja bichibe bakuyisamu he never backed down ni wadde challenges ezo nazo nazikoze eki zibaddewo kati bwe tubanga tugaba midali gy'abantu abali brave oyunze sinza mute kabali musimbule wakane bannamwe nga balamu ne muzo omulambo nasigalanga wali omulala abaya myansa da kati wabaddo yagala bwe bakasuka akantu kali eri akabaddewo akakubeko olubuto oli musiru. He had to protect himself kuba kati kyo kyabadde kyekango nosoko osaasaana olaba gwe sowaani egwa bugwe mu nyumba neya tiketi nosoko otala genda okujira noga sowaani yeyatise kati gwabadde buli omu awo yadde ekyekango kubanga egundi baagikanyuze nga gwe mulundi buli omu yadde asaasaana kye kiri kye nakugambye kye kirungi ky'okuprotectinga omuntu nga naye sibe bana abajegajega niko babadde wa protectinga mkulembeze wa yalwanyi nabuka ne yetasa kati bagenda okuddamu okujja bana basajja obwana obulalo wabadde bukyagize nga bwagala kumaliriza bwe bagambye shoot them era otunula nti yabadde yakozeseza dda obwangu nga yakozeseza dda obwangu yakomye wodda okugezaako kavalinga mukamawe video temwazirabye. So togezaako kumanyira toyise erinnya lya Edimutwe mukamwako ngogezaako mwanda mayininga oyo mulala. Murara obuvumu bwalina
mwaba sigadde mwogera na mpisi. Omanyiro omuntu abera buli kaseera mubibaruka. Mubibaruka ngalabye ku banne ba Ashraf beba bye mitwe abafudde beba zise beba tomedde. Gwoyo gwoyogerako. Put some respect on Eddie Mutwe's name. I'm out.